Soka di mwanye nazi. Mwanye nazi. Ongambe muli haba na Uganda ba mekao ku deportation center. Mungu kusinza kumanya namba. Na yeze wengi kati. Mkiyumba mwengi. Kwa tuli mulumu zizanja ulo. Wano wengi setuli umu enda. Ogambe deportation center. Ogambe deportation center yediri dawa. It is the final channel B in the no. Ngoluna kuruwale roka tandikire wano. Bana Uganda, abatu alibwewe rubaba genda mu UAE, United Arab Emirates. Kote ka Dubai, Saudi vyo nebyo. Baba stopinze. Bawe redwa okugenda e Dubai, obogenda mu UAE. Ensonga yavudde kumpapula ezebi chupuli. Ezikebera senyigo mukambwe ze bagenda nazo bagenda okuddamo bakebereri nga baze n'obulwadde endala batambulira ku visit visas ate ne batuuka eyo ne beyiya ekyo kisinga kubeera Dubai bannayuganda bangi bagenda okukyala wabula be batuuka eyo ne babula kati babagambye mugira mubeera kokoko ewammwe paka emunatereza mu mbeera nina omukulu bamuyita Calvin Kayanja ono ye president ndoza w'abakadama Neba sekadama ya singo kwataganya ku nsonga za immigration wetu kama secretary ya bakadama ne sekadama kamukuwe akunyonyole mbera dala yavudde kuchi bana Uganda gani bogenda mugwanga lya UAE Abu Dhabi ne Dubai chiviride ku bana Uganda okufojinga obo okujingirira result za COVID-19 bana Uganda banji ababadde bagenda mu UAE Ngaba jingi di debi wandi kubia COVID-19. Uruo kubanti kuchisawe ntebe. Wali wabantu abali enguzi. Neba isa wabantu neba gena mugwanga lya UAE ne visit visas. Abantu ababa kukusa. Baba tuwala yo ngaba jingi di debi papula. Ebira ganti balamu. Bweba gendo kutuke Dubai nebaba kebera. Ngaba ruwa deba COVID. Dubai yalabye kisuse nnyo kyaba na Uganda okujja n'ebipapula ebijingirire nga buli ajje ebipapula biraga tayina COVID nenga weba mukebera ina COVID. Dubai negamba ekimala kimala abana Uganda tebaddamu kusala wano. Ensonga endala okulimba abantu ndi bagenda okukola emirimu egy'enjawulo ne bagenda ku visit visas ne beesanga nga bali stranded nga Dubai nayo tayina bweyinza bayamba. Nechitata nechifana nyecheguanga mawanga ga UAE. So, kuna bawarabu kwa basinzi deneba gante, chimala chimalaba na Uganda na mawanga amalaga East Africa, beu muzeko, kubanga zonga government zaabu, zaale meriru kusawo measures, no kumanya, nti abantu bagenda mawanga gane, ba opportunity, babe restricti nyo, kulaba nti abantu, tebali imbi bwali imbi bwa mirimu, kugenda kuleta, kutandika kuteka mawanga gano kazito, kutuka kuchawa mbera. Orwale no UAE, wegama nti egade wabana bafe, baleme kugenda yo. Uganda ngensi na mawanga amalaga East Africa gebagaddeo gegafirwa na ya ategege gatali masali kuteekawo measures na kubera strict nyo ku bantu bakukusabana nga bayitana ku kisaawe kyennyini entebe omuntu nalabira ddala omuntu nditaina na zigulanga to na ya agenda Dubai kuchala na ata kuba muna kuroza munti omuntu ono ddala agenda bweru kuchala nolabo muwala bamujje mu kyalo taina wadde nengoye zayambadde tezitukanye muna mutindo olabira ddala kafufu kubigero olabira ddala omuntu owe kyalo na ya ku convincing atya nti omuntu ono agenda Dubai kuchala be bantu abatuuke Dubai ne babera stranded bamulimbye mulimu na ya ku visit visa so muntu oyo nafukira government obuzibu olwalero Dubai esazeyo kuchiwa ne gamante ekimala kimala kabafirwe enguzi esukiridde ku mugwanga lya fe Uganda abantu ne bayita ku kisaawe mukimanyi bulungi abantu balina kuyita ma company negwe noyisaawa abantu olwokuba oyagala emitwala asatu emitwala abiri omuntu ayitewo ne fake results za COVID agende bazule erindi ddala temwina na measures zikebera abantu nti balwadde ba COVID olwalero bakiye bana bafe benyini bebagenda okubona abonera wana watali mirimu
Tusaba government ya Uganda manyenti ye singo kufuna mba. Na Uganda baba genze ibuero. Erete kewo measures okulaba nti emini mujinu. Abantu abenonyeze byabwe. Na abantu abakukusaba tutebajitata na. Kutandika kutambuliza bana kubipapula bifu. Neba staffu ba mwebe njini kubisawe. Mutari anguzi kubantubanu. Kubanga mawanga abantubanu jeba kukusibwa nebagenda. Nebi papule bifu abana bafebatu wala yobu luade. Katoruwa lero Dubai ye Gambia. Tiaba na Uganda chimala chimala na mawanga amalala. Musigareke wa mwe. Na yengo obuzibu. Buliku government ye njini neba staffu wa yo. Butalaba na kuteka wo maso moji kubantu abagende ebweru kono na opportunities zabalala batambula ne fekeriza utse za covid ne batukeri abana ne bakeberanga barwadde kubanga wano babate bakebereddwa na amalwaliro manji wano agakebera na agajingirire bipapula bya covid ataba na Uganda bakwati bwebweru nga barwadde nenga wano wenyiri bavawo ne bipapula ebiraganti balamu bavawa. Abana bafe basitiriddwa okukukusibwa ne batwalibwa mu mawanga ago nga balimbiddwa emirimu ne babeera stranded ne basiiga amawanga gano ekifaananyi ekibi. Okiwulira bulungi. So ensonga nyingi nnyo government ya UAE ezesinziddeko okulaba nti eggalawo abannayuganda obutadda mu Dubai n'amawanga amalala. Naye nga ekyokunenya ye government ya Uganda obutakisaawo measures na kubeera bwogi nnyo ku bantu boonoona opportunities z'abannayuganda bagenda bweru kunoonya mirimu. Muntu n'akukusa abantu enguzi eringa enguzi ku kisaawe bali ku muntu akutevisti visa ne bali ku covid visa utsezili fake abantu ne bagenda ne bafuukira amawanga ekizibu. Olwaleero buli kimu kyonna bakiiye katulabe ani anasinga okukosebwa. Era waliwo bannayuganda bangi nnyo abasoma mu kikumi abali ku deportation center ngesawa yonna ennyonyi eyabatwala eteekwa okubazza. Era ensonga Calvin Kayanja azirina. Era nga kyemwetaaga embassy kutuuka mu kifo ekyo ebakolera emergency travel documents mutambule mu ddeeka. Ogenti waliwo abana Uganda babadde mu kifo ekyo ebbanga ddene naye nga bali stranded bali mu kkomera naye ng'embassy tetuukangawo kubakolera ku emergency travel documents kudda waka. Baba kubya esi. Ensonga endala mawanga go ku deportation center we muli batambula. Ekizibu kya embassy butajja mu kifo ekyo ate nga emanyi nti we muli kubakolera ku mpapula zammwe kutambula. Waliwo abana Uganda betuli sivi nze wano. Ogambye buli ki mulimu ebiyumba bimeka ku deportation center mulimu room zimeka? Ebiyumba biri kinana. Kinana. Ekyo mwe kye mulimu kyo. Mu biyumba obwo mubeeramu abantu nkaaga mu bana. Obuzibu obusinga okusanga mu biyumba emu babawo emmere. Mufuna kye mulya? Baba we byokoze sanga abakyala. Baba we byokoze sanga abakyala. So abo bana Uganda bali ku deportation center. Nsaba embassy ya Uganda mu gwanga lya Saudi Arabia okuchekinga ku makomera ago. Mulimba na Uganda bagenda yo lwensonga ezenjawulo oba ya ino musango oba
si ya guina ito techimujisa kwa kubera muna Uganda atera aba ya galobu ya ambibwa mission so nkubo mulanga guno no kusaba na Uganda bano mwenao kunta ambuliza video etu uke ku Mr. Yasini ne Mr. Ivan Kakama ne ambasada wa fe mugwanga ya Saudi Arabia anti walu waba na Uganda abali stranded mu ku deportation centers zona ebili ezili ejidda nezili eliyad bana Uganda banja bali stranded tubasaba mutuke yoko kubanga bana balude yebanga dene bali miezi 3 bali eyo nenga kebalita gacho ka emergency travel documents kudda waka bagambo bufana ni babo bakubadda na mawanga amalala boga genda yo batwala ya abantu embassy zituka yo nezikolera abantu travel documents ne batambula che kya tuka kubana Uganda. So tuba saba bakuru, tusaba Ivan Kakama, Mr. Ivan, Mr. Yasin, ne ambasada wa fe. Tuba saba mutuke mubifo bino, kulaba ntibanyi na fe. Tebafira yo, kubanga baga mbabali yeyo, tebaba watagala, baba kubia esi, embera ye komera na mumojemani. So tuba saba mutuke mubifo deportation center zezo, okulaba ntiyaba na Uganda, bafu nevi papulabye veta ago kubajemuli, but deporting weba dewa ka, bakole chidako. Simu bubi tuba sababu sabi bakuru okulaba nimutuka mu bifebyo musobola okola omulimu gwa mwe bana Uganda bali eyo baba lajanira tenga betaga buyambi bwa mwe langa choche musobute muinokola kunzonga zaabwe kulwa katonda nensi yange nyongero kubo mulanga guno nokusaba ntambulize video eno kulandi bana Uganda bali ku deportation centers zenjawulo mu Saudi Arabia na mawanga amalala okulaba nti embassy zitukayo kubakolera ku documents ze bagala kulaba nti batambula kuba mulimu bananyina fa balwadde n'abalina ebizibu ebyenjawulo. Ndoza mubiwulidde Uganda okola ebintu eby'okukukusa kukusa eyo mbeera yaffe nnyo wano naye munnaayo ensi ekulaakulanye ebintu by'okukukusa kukusa ebyo nyigiraamu wano ntunula eri nkole ntya in the long run kimaliriza nekidda kati ndoza mulabye mwena mwena abadde basaba chanso gendo kola isawe ne bintu bichayimiride kitegeza ne kampa nezo nezitwala abana ezibadde zikola ensobi eyo wobotegere enkola ya kampane no mara omwezi nga tokoze sente nyingi nyozo obofiridwa twetereze na nyongero kujukiza anti amauli gano gonna gakutusibwako Dreamline Pictures 256 batukirire kube namba esimu jola bawo oyogere no mukuru gwe bayita Frank ajja kukuba ebifananyi nawe wewunye ogambe katonda yaze mukutonda buto oba yendabikawe bulijjo ebifananyi ebinyirira kyentegeeza mukubireko Frank okwatawe ne banafa abo ba Dreamline Pictures 256 photoshoot introduction wedding anything ekyetaaga photography and videography Dreamline Pictures 256 webali mpendowooza yo ku story eno tulabe ekiddako. It is the final channel B in the know. I'm out.